Ekikwekwe leo kino kirubiriddwa okumala abamenyi b'amateeka abeekweka mu lusozi Mutundwe n'abantu abeenyingira mu bikolwa eby'obusamize. Basookedde kusaba buli omusajja ategerekese nga musaamyango ne bamukunyiza annyonnyola engeri gy'akolamu emirimu gye n'abategeeza nga ye bw'atali musamize nti ye ku lusozi ayambako ku bantu abazze okumayo ebyoto. Bajja kubalagula baba bazze kukola ki? Baba bazze kukuuma byoto mu Bwakabaka. Kati bwe batuuka wano? Ne bakuuma byoto. Oliwo okubakola ki? Kubalaga ekyo bajjanga babalambikidde bajjajja baabwe bafunye endoto tigenda okuuma ekyoto kyange gundi ninja nimugamba nti kyoto kyo kyekyo. Ategeeza nga balina ekizibu ky'abamenyi b'amateeka naddala abanywi b'enjaga kwosa n'abakwatirayo abakyala bye baba baleese okufiirirayo ne bategeeza nga bwe banyuka mu kifo kino ku ssaawa 12 ez'olweggulo. Abasawo Baganda si babijendi naye babeera babijendi nga bagenze mu busaka nga bakwekayo abantu. Bwe bamala kubateeka ebbali bye babakola sibimanyi n'ogenda kuwulira nga bantu bagamba nti waayi bantu te ku lusozi e Mutundwe banzijje ku ssente zange. Ntambye Bensoni nga y'omu ku bakuumi ku lusozi luno ategeeza ng'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bwe bisusse era nga poliisi tekoze kimala okufeefeeta ababukolerayo kyokka nga gwe babakutte ate amala akaseera katono ne bamuta. Obutuba nga tukutte n'amalako olunaku lumu n'akola ki? Nadda. Era oyo n'atandika okucumisa ddala. Osbert Mwine nga ye osi wa poliisi e Mutundwe akanyiza ebyogeddwa n'ategeeza nga batuuze batafuddeeyo kuwa poliisi mawulire gakwate ku bamenyi b'amateeka ababeera ku lusozi luno. Gwe osobola okugenda wali n'otukubira essimu n'ogamba nti wano waliwo omuntu tekijja kwetaagisa nti ffe tujja kugamba nti gw'omugambi gw'otugambe ffe tujja kujja tumukwate tumuvunaane we tunaalaba nga ne tumunoonyerezaako bw'anaabeera n'omusango tugenda mumukolako ng'amateeka bwe gakola ki bwe galage. Beeyongeddeyo ku lusozi gye basanze abakkiriza mu kidiini kino nga ne babuuziddwa ekibaleese mu kifo kino ne bategeeza nga ye bajja okufuna amaanyi ag'enjawulo kubanga mu makanisa gye basabira tebasobola kugafuninayo olw'okubanga babeerayo baba bawoggana. Kati ffe faate ffe tukuba ebyo. Kati ffe tutambulira ku kigambo kya Mukama ate bo bali balina amaanyi agaabwe ge batuulamu. Anti mutugambye nti mujje eno mu nsozi bwe musabira mu nsozi mufuna amaanyi. Kale mba najja nga nina ebizibu byange ebintawaanya. Nali ntawaanyizibwanga emirimu gyesibyesibye ne njija ne nfuna obubaka ngwangi gye neegayirire maama. Mutiibwa Nansi Kusanga ono kamishona y'ebyobuwangwa okuva mu gavumenti y'e Mengo asabye abasamize abasangiddwa mu kifo ekyo okwewala ebikolwa eby'okusaddaaka. Nze navaayo naweebwayo mu Bwakabaka okubeera nga ntambula n'abaana abalwanyisa ekisalabaana okulaba nga tutereeza. Meeja David Muwanga Kibirango nga essente w'akakyala akasibwawo gavumenti okulondoola emirimu gy'abasamize ategeeza nti ebikola ebisaddaaka baana ebirabikira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ensangi zino bye bawaliza okola ekikwekweto ekyo. Oluvannyuma lw'ekisaddaaka baana ekikyase mu ggwanga tutandise ebikwekweto mu ggwanga lyonna twatandikira Busaabala Lusiiti. Kakati tweyongera wonna tugenda mu Rakai tugenda mu Buganda lijyoni yonna. Dambata Deo yakusakidde gulina ku Rwabukedde TV.